basuze bacyabeyo abemasa kabari bacyabeyo iye basuze kucyabeyo sentenari muri mutyabeyo yo amanike biri byamana wa mama mwetuli boss bagamba tya munange tuli site tuye yagala pona pona ngabo imanyi ne masaka batu wagide nyo banange bebale abana ba mama basuze batya yavuga buli kadde buli wamu yavuga oh antu watu wabuza ko munanga abana beyo basuze batya bali batya bitambula bitya nenga babuza ko yani bambita opa fambo esebo okumeri mubatya batya nyo okiregedde esebo netubaze mukagali mpamu mugemu mukagali ko munange kusabo mpe mugemu okiregedde e music na yatambula atya baba munange tebitambula bubi bibadde bichatambula bulungi just wakubanga bo chimanyo kakasa abantu mbunene ngo jikuba nyo ekisinga kuba ekizibu nenga endongo yebadde evuga vuga mwebali abana bemasaka kunte kamu manyi nene ngo yafo kujiza nyenye endongo ye Uganda esebo ye muganda wangabanike oko omuntu ayagala okumanyako ayizo kuba akutegeddeko naye omuziki okuyingira dina ye munange banga sidene mabega lwakubantu badde munga tuli bagezigezi nga tugattagattanga tuyiriba yiriba twakwatagana n'omuvubuka omu muganda wange mosimavuga netugattaga netukuba bagundi akagaali etuyimba akagaali waliona akayimba mpulira zivuga ebidongo bivuga twesange mu kidongo sangaayo niziyimbaawo netuyimba batya netwawukanamu olw'emberemu oba endala oluusi obutakwatagana so nenzaako oluyimba negulabita omuntu jjo kiri mundaayo walulira kiri mundaayo kiri mundaayo kiri mundaayo weerabidde kiri mundaayo ya bwetyo bwe tubadde te nensuulawo baasuze batya abeeyo nekakiroyenze opa fambo wangi kakiro oyagala keerabira nakoma kali munnange oluusi obuyimba bungi oyinza obutabujjukira bonna mutwe naye nga bubaawo mu magezi mpolampola akadde kano management kijja tutambula nayo munnange mbadde nkyayiribanga nzibuumu kubanga gwe nali naye twayawukana management baali baganda be n'ate nze bwe nayawukana mu mbeera oluusi tetufunye kukkiriziganya wamu anasiga ne management kuba baali baganda be bakojja be nembalekane nga kanzeko ng'omuntu kubanga ebyo bibaawo ensonga tiye yasigala eri nange nengattawo ng'omuntu kati ndi nzekka sinnafuna muntu mulala alina gwe nkwasaganya naye sinnafuna manaje era manaje alina ali wiringi wendi siira buzibu akadde kano ndowooza tusuubirayo return of era ssaawa yonna ngenda kalangirira nabe nga tukakola nkyagattagatta n'okubaako abakulu be nkwasaganya nabo manyi munnange obwavu bungi kituufu soka tugezaako gattagatta tulabe engeri gye tuyinza obikwasaganya kubanga byetaagamu akasente ate oluusi munnange oluusi oba tolinamu kasente nga gwe omuntu tukwasaganye n'abakulu abamu tulabe nga tubaako akonsert ge tukola oba the best of oba famba oba ki byonna byonna nga bwe tuyinza osobola baasuze batya atambudde akadde kano tusuubirayo akalala katuni akalala era mu wiiki ng'emu esebo ngenda kubaako akayimba era muzeeyi kensuulawo era abantu b'e Masaka bonna bonna mbasuubiza mu wiiki emu esebo ngenda bako kyembateyawo okay ekiddako kubaasuze batya naye nga mwebali bannaye kumpagira nnyo bannamasaka mwenna ne disitulikiti eziryanyewo ebitundu ebiryanyewo mwebali nnyo mwebali edda munnange ndi munnammwe nnyo mwebali nnyo mwebali edda bannange yo abekololo baasuze mu wisiki abeguni baasuze mu waragi bamaseka baasuze mbihajati kyokka n'abalasi baasuze mu disiko buli omu anyize n'ekyana kye atalina anyize ne sisita we waliwo gwe nalabye ne landiredi we omulala yetisse mukwa mukwano gwe baasuze batya abeeyo abe Masaka muli mutya abeeyo abanike wasuze otyo weeyo opafamo nasuze bulungi oweeno bannamasaka mbaga nnyo bigo opafamo dea kabuyadea sowuyadea